وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من آمن به واهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Matenda marungi era amajjulu ga Allah sabassa okusaasira n'emirembe ku mbaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama ne ku bantu be ne ku basahaba be na kulye nalitambulira mu bufu obwo okutuusa olunaku lwe tuyimirira mu maaso g'omulezi waffe bi'awnihi tabaraka wa ta'ala. Mulundi ogwayita twatunuulira ku kigambo ekikwa ashu'um oba ekisiraane. Twakyekenneenya bulungi oba oliawo ne mu bifo mwekisangibwa. Baka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam nga bwe yatugamba nti fa in kana fihi shay'un fa fil mar'a wad-dar wal faras. Ekikwa bwe kiba kyakubaayo kiri mu bintu bimeka bisatu. Ate mu hadithi endala wonajjanga agamba nti ekikwa kiri mu bintu bisatu. Eno egamba bwe kiba kyakubaayo endala yonajjanga egamba nti ekikwa kiri mu bintu bisatu. Amakulu gye kiri ashu'um fil mar'ati wa fil faras wa fid dar. Ate mu riwaya ya Muslim yena agamba fil maskan, kifo kyonna ekisulwamu tekirina njawulo na ddaawo. Ddaawo kitegeeza ennyumba, kiba kitegeeza nti ekifo kyonna w'osinga okuwangaalira kyekiyinza okuyitibwa ashu'um masole, kyekiyinza okuyitibwa ddaawo. W'okolera bizinesi wasobola okufuukira ekizibu, w'okolera emirimu egy'enjawulo wasobola okufuukira omutawaana biidhinihi tabaraka wa ta'ala. Naye mu mbeera efaanaganako bwetyo twagala okulaba kijjanjabwa kitya naddala singa omukyala oba omusajja weezuula, kubanga tukkirize tugaane teriyo mbwa ezaala mbuzi wabula embwa ezaala kiki ezaala mbwa. Kitegeeza omukyala bw'abeera nga wa kisiraani naawe wazadde ojja kufuuka wa kisiraani wadde oli musajja. Kiba kitegeeza naffe bitukwatako, kubanga bwe tutunuulira ebimu ku biviirako okufuuka omuntu okufuuka ow'ekisiraani mulimu laana, okukolimirwa. Singa bukyenkya maama wo n'akola vulugu gwakoze, Allahu tabaraka taala n'amulaana n'amukolimira. Mu kukolimirwa n'abaana baanaazaala n'abazzukulu bonna bajja kufuuka ba bisiraani. Kitegeeza oba oli mulenzi oba oli muwala naawe ojja kufuuka wa kisiraani. Oba ntegeerekeka. Singa bukyenkya jjajjaawo n'aba nga yakola vulugu yavako okukolimirwa, ffenna tuba tujja tugenderamu paka nga bwe twalabako emabega nti ekikolimo kya Allah kirondoola abaana mpaka ku muzzukulu ow'omusanvu. Bwe bukyenkya nze nenyiiza Allah olunyiiza olunviirako okukolimirwa. Allah n'ankolimira naddala olunyiiga olusinga ddala olunyiiga olwa shiriki, okukola shiriki oba okuloga oba dhulumu yenna atuviirako okukolimirwa. Oyinza lwanga kulyaza amanya abantu banno. Waliwo omwami gwe nali ntambula naye n'agamba alina be yasiŋŋaanawo ku Northern Bypass nga batulugunya ababoodaboda abababbako be bawamba amapikipiki gaabwe ne babaggyako ssente. N'agamba naye ye musajja teyali musiraamu, n'agamba nze gw'olaba naliwo ku mulembe gw'Obote, ku mulembe gwa Amin. Naye ebyo ebikolebwa essaawa ya leero abaabikolanga abaali mu buyinza mwalimu be twali nga tuli mu myaka gyegimu nakati mu nsi gye bali, naye buli omu alina ensi we yamukwatira gyemukunyiza. Amakulu baatulugunya bantu ne bakolimirwa. Mu kukolimirwa kati bali mu kuyagga. Era nze ndera nnyo okunakuwala nga nsiŋŋanya omwana omusiraamu ng'ali mu enforcement mu KCCA
naye nga bibamu kubasanga ebintu by'abantu ne babiyola ne babiba ku motoka ne bagenda ne bagabana ne batwalira abaana baabwe eka nabo ne balya. Omwana omukuliza ku haramu kimu ku bigenda okuviirako okukolimirwa n'omwana wo abulwe baraka mu bulamu bwe obw'edduniya kulya haramu nga ne bw'asaba tayanukulwa. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaba ayitibwa Saad yajja gyali n'amugamba nti nsabira Allah abeere ng'ayanukula edduwa zange, n'amugamba nti kul halal tujibu da'watak, lya halali edduwa zo zijja kwanukulwa, naye buli lw'olya haramu edduwa zo buli kati ozaala omwana obba bintu by'abantu ne basigala nga bakaaba abo abaana baabwe ne basiiba enjala gwababo ne balya haramu. Then at the end of the day abaana bajja kukula nga tolina kibali. Olwaleero abantu balaajana bakaaba emirimu gibuse, naye n'abayivu basomye naye tebalina byakukola. Lwaki? Bangi basomera ku haramu. School fees ng'oli anyaga bunyazi, oli mu ofiisi oliwa naye nga bintu byakuyiiya okwefuula mbu manye Abaganda bazibu. Baganda be basinze n'okusiba obubbi ndowooza mu nsi kuba tebakkiriza omubbi kumuyita mubbi, bagamba ndi omugezi. Nagudde ku mugezi. Olwo aba ategeeza nagudde ku mubbi tasobola kuba yagambe lwatu nti nagudde ku mubbi, aga nagudde ku mugezi. Kitegeeza katwaga nti ogudde ku mugezi naye otya tanti oyo yazze n'akola bwati kati oli ali wali awuliza nga abo be bagezi naye ng'agenda kola ki kubba. Kati mu mbeera efaanaganako bwetyo ebyo ebitusibye mu mbeera embi biidhinihi tabaraka wa taala niwesanga nga ffenna tuli babisa nga tuvudde ku shiriki gwe tuze tulondoola gwe twagamba tulina omulwanako biawunihi tabaraka wa taala. Era saba Allah tukwatireko tujjamu ffeffeta wabula ate bayirawo nga sinagenda na ku ddoozi eno nja ku nsaba mukkirize omulimu guno ogw'okujjanjaba tugumazemu ebbanga emyaka gyetoolodde. Lusanga Bugiri, lusanga East, lusanga mu North nga era tugenze kujjanjaba, naye mbadde siinamu buzibu nga tutambula mu ntambula eri simple, naye okuva lwe twakwata ku nsonga ya Lubaale kiyitiridde olw'ensonga liringa lifuuse etteeka tulina kutambula genda mu maka g'abantu kujjayo bintu byabwe bye beekolerwa oba bye baasangawo. Kati mu mbeera efaanaganako bwetyo ogenda okwesanga nga okutambula kukaluubirira. Mu myaka egisoba mu 10 gimaze mu kujjanjaba mbadde siraajanangako naye ndabika nyenze kulaajana. Mukkirize abalina obusobozi obuyinza otufunira entambula otufunire emmotoka naddala olwo Baganda baffe abayizi be tusoma nabo wano nga bali London, bali mu America, bali Denmark, bali Germany. Abo nsuubira ne bwe beera abantu 3 musobola okwekolamu omulimu, buli omu n'afuna millions 5 ne tufuna emmotoka. Tetwetaaga ya bbeeyi nnyo naye twetaaga emmotoka nnamu egenda otutambuza ng'esobola okugyamu abantu 5 ne tusimula ne tugenda gye tulaze. This time round we nasinze n'okirabira nti twava wano olunaku lwali Lwakutaano, jjukira Thursday tubeera ne Darusu Kaleero tumala kusoma. Bwe twamaliza okusoma nga sisobola kugenda ku olwo ku makya 12 ne tukeera ne tusimula ne tugenda e Busembatya. Twamaliza okusaaza e Busembatya tusomesezza tujjanjabye ku Lwomukaaga naye tulina okuvaayo tugende e Iganga. Twatuuka e Iganga tuyingira munda eyo bayitayo waki Walanga ne tujjanjaba tumaliriza nga waliwo emergency twetangisa erya Ntonde. Tusimbula okuva e Iganga e Walanga twajja butereevu mu Kampala twayita mu Buyisi wadde okunywamu olwendo lw'amazzi. N'abantu abako baali bwano ku ddwaliro nakyamawo n'essaanya wadde olwendo lw'amazzi ne twolekera lya Ntonde. Ne tugenda tukwasaganya ebyo bye twaliko era byonna bya busiraamu ne tumaliriza nga twabimaliriza Mande essaawa 11 ebagina okusimbula erya Ntonde essaawa 11 n'ekitundu ng'ate tulina live stream ku ssaawa 3. Lunaku lwe Mande tubeera n'omusomo. Twavuga emmotoka nga tulinga balalu
naye kyatuyamba kyali kintu kimu, emmotoka alhamdulillah gye baali batwazise tutambuliremu yali mmotoka nga namu mpya, nga tuvuga nga bwe tukola ki, nga bwe tusobola. Twadduka ssaawa 3 ne zitusanga nga tuli wano ne tusoma. Kati mu mbeera eyo sente twalina ntambula yaffe, twali tuyinza gattagatta ngendo ezo kugenda wa Busembatya, baabo Walanga, baabo Lyantonde, baabo Mpereerwe kujja kusoma. Kati mbagamba ezo empeera tuzigabane, oba abazeeyolere bazeeyolere. Omanye nti bw'olaba Sheikh Muzamiru bw'omuwulira, obeere naawe gy'oli nga bw'omuwulira nti ali Mbale, omanyawo ndi mu kuyoola mpeera. Ne bw'oba oli muliribo nga weebase, oba oli mu kuyoola mpeera kubanga wataddemu ssente zo. Abali nga Germany kiyinza n'okwanguyira nti bw'oba olina ng'osobola otufunira emmotoka, gwe n'ogiweereza ebyokkiriyalinga ebisolo byaffe, tusobola okimaliriza. Kasita obeera nti okoze eki, ogiweereza biidhinihi tabaraka taala, gwe n'ocommunicatinga naffe n'obeera ng'okola ki. Abatasobodde kugundi okwo waggulu ku peegi yaffe bw'oba okebeddeko account number mu Tropical Bank kweri, osobola okuweerezaako ssente zonna z'okoze, n'otuweereza message eno ku namba zaffe. Bannayinze ku mmotoka nkontributinzeko obukadde 5, nze mbaddeyo obukadde 10 buubwo, tusobole okubeera nga tukola ki, tukwasaganye omulimu guno, tukwasaganye ekintu kino, tulabike nga tukola ki, tumalako nakyo biidhinihi tabaraka wa taala. Naye obuvunaanyizibwa butususeeko, ogenda n'obalamuzi fulumye kyetaaga kati olw'omukaaga lukulusiko tubeerera biza no ku ddwaliro. Naye ate nga weesanga ng'ate olunaku olw'Essande, kati buli Sande waliwo abagamba seeka fegindi, seeka fegindi, seeka fegindi, nga mutuufu bw'oba ogassegase osobola okusaba n'ogamba abwe mmala okutegera mu lw'omukaaga nga nvuga nga ngenda nga nzijanjaba. Naye ekyo kijja kukolebwa nga tuvuddeyo collective, twagamba taasa shahada yo ne shahada ya muno. Tumwebaza mwanyinaffe adatwazika emmotoka, naye mu butuufu obutuufu kyetaagisa nga naffe tulina emmotoka eyaffe biidhinihi tabaraka taala, nsobola okubeera nga tutambula mu ntambula ennungi, tulwane. Kuba tetugenda kujja bantu mu buzibu nga kubagamba bugambi tibanaye lwali mumuleke. Ekyomusomi kati abaliwo ku mulembe guno tulina chance emu nti luli abedda babagamba bugambi buve ku shiriki, nga babagambye bwalekayo shiriki agenda kuba atya. Naye leero tukuwa n'eddoozi ne tukubuulira nti okweraguza haramu, naye oba teweeraguza bw'anoonya emikisa kikole bw'oti. Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Tugende ku ddoozi butya bwe tujjawo ekikwa. Ekikwa oba ekisiraane tukijjanjaba mu mitendera nga 2 oba 3 biidhinihi tabaraka taala. N'okyusa obulamu bwo, abadde ow'ekisiraane n'ofuuka mubaraka, n'ofuuka ow'emikisa. Abadde ng'omwami wo bw'abeera naawe enkeera olwo nga waliwo n'olwalira bw'okumbuza ali asinziddeyo obweru, kusaba Allah amutaasi. N'agamba yafumbirwa omusajja, n'omusajja olwamufumbirwa n'ayavuwala n'adda ku 0, yali alina ebintu bye. Nibaawuka ne bayokola ddamu n'afuna ssente. Obadde muli baddingana ddamu n'ayavuwala, nibaawuka n'oyo n'agenda ebweru. Naye buli lwanyumya naye ng'afuna ebizibu. Alira bweru kati ne bwanyumya naye ng'afuna ki? Afuna ebizibu. Ebyo byonna ge makubo ge tugezaako okutemera empenda, kubanga tukkirize nti tulina kuwangala mu mpangala esingayo obulungi biidhinihi tabaraka wa taala. Allahu tabaraka taala yagamba nti walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard. Singa abantu b'omu kitundu, singa abantu b'omu kyalo ekimu, singa abantu ba famire emu, singa abantu b'enju emu amanu bakkiriza Allah wattaqaw n'okumutya ne bamutya, lafatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard. Twandibaguddewo emikisa, twandibagguliddewo emikisa, ne tubasiza emikisa okuva mu ggulu ne gibayiikira, ne tubagizaayo emikisa okuva mu ttaka. Kiba kitegeeza ki? Emu ku bikwetaagisa weetaaga ttakuwa, okutya Allah mutuufu gw'okumutya, okumukkiriza n'okumutya n'omutya. Bw'oba owulira ng'oyagala Allah akukyusa akuggyeko kiri, akukyusa obeere omuntu omulala. Oba tuli ffenna? Kubanga sobeera omukkiriza
n'otya Allah. Okutya Allah kitegeeza kumwerinda butakola ebyo bye yakugaana, n'ofuba n'olayika ng'okola byonna Allahu tabaaraka wa taala byakulagira. Kibayita taqwa. Kola Allah byayagala, n'olekayo byatayagala. Then amanu, bw'oba singa bakkiriza, kuba Allahu tabaaraka wa taala yagamba nti man amila saliha, wa yenna akola emirimu emirungi, min dhakarin au untha, abe musajja oba abeere mukyala, wa huwa mu'minu, nga mukkiriza. Kuba emirimu emirungi gisobola okukolebwa naye ng'ogikola toli mukkiriza. Ne Peetero asobola okukola emirimu emirungi, abantu balaga omuntu ono jo nalindi ne mama Shekati Rukaya Musa n'agamba naye mutuufu omuntu oyo nsaba Allah tamujjula nga tamuluŋŋamiza. N'agamba embeera zonna ng'alina omuvubuka bwe yalagirako, n'agamba embeera zonna nnungi, talimba takola ki, naye abulamu ki mu Busiraamu. Amakulu nti omuntu osobola okukola emirimu emirungi naye nga toli Musiraamu. Omwamu n'ekyo osobola okukola emirimu emirungi naye ng'oli mushiriku. Naye walaw agamba nti man amila saliha min dhakarin au untha wa huwa mu'min, nga mukkiriza. Yagamba Allah ti lanuhayyiyannahu hayatan tayyiba, tujja kubawangaaza obuwangaazi obulungi. Embeera esookera ddala mu kukola emirimu emirungi, obe mukyala obe mwami, Allah kuwa buwangaazi bulungi. Obuwangaazi obulungi babuteekeddwa okuba nga bulimu baraka. Buteekeddwa okuba baraka. Twakiraba nti ekiyitibwa baraka aziyada fil khayr, kweyongera kwa birungi, so si kusaanawo busaanyi. Era wano agambye nti lafatahna alaihim barakati min as-samaa'i, twandibagulirawo baraka okuva mu ggulu. Ekiyitibwa baraka kiyitibwa emirimu emirungi, kiyitibwa emikisa, kweyongera kwa birungi. N'ofuna omusajja ng'akuwa buli kirungi, n'ofuna omusajja nga bw'ogenda gy'ali yeeyongera kugaggawala. Aziyada fil khayr, kweyongera kwa birungi. Bagamba nti oyo omukyala mulinamu baraka, mulinamu omukisa. Lwaki? Okuva lwe namuwasa ebintu bintambulira buki? Bintambulira bulungi. Eyo ennyumba agiriramu baraka. Lwaki? Yannyongera kuba bulungi. Allah yagamba nti lanuhayyiyannahum hayatan tayyiba, tujja bawangaaza obuwangaazi obulungi kuno ku dunya. Walanajziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun, ate tujja kubeera nga tubaweera ddala empeera zaabwe yawma al-qiyama ku lw'ebyo ebirungi bye baakola kuno ku dunya. Kitegeeza ki? Buli lw'oyitiriza okukola emirimu emirungi, kimu ku biyinza okubeera nga bikyusa obulamu bwo, obadde obw'ekisiraane ne bufuuka obwaki? Obw'emikisa biidhinihi tabaraka wa ta'ala. Ayati zoyinza okubeera ng'osoma, oba dduwa ki zoyinza okubeera ng'osoma okulabika nti ofuuka ow'emikisa, oba owejjanjaba otya, kyetwagala okubeera nga tunuulira olwaleero. Ekisookera ddala kathiratul istighfaaru wa tawba, okuyitiriza ennyo okwenenyeza Allah n'okumusaba okubeera ng'akusonyiwa. N'oyitiriza nnyo istighfaaru ne tawba. Ekyokubiri biidhnihi tabaraka wa ta'ala kathiratu qira'atul Qur'an au kathiratu tilawatul Qur'an, okuyitiriza ennyo okusoma Qur'ani n'ogiwa nnyo obudde, kubanga Qur'ani yo nga Qur'ani yonna baraka mikisa myereere biidhnihi tabaraka wa ta'ala. Teri muntu musomi wa Qur'ani asemba nakyo. Era ky'ova olaba Qur'ani erwanyisa nnyo kulabika ng'omuntu takwata Qur'ani, tasoma Qur'ani. Bintu Qur'ani byemegana nayo kyekyo. Osobola okuleka n'osoma byonna by'oyagala, naye bwe bituuka ndigenda kusoma Qur'ani n'olira tabu. Lw'olaba omusomesa nga mukambwe, bangi mwadduka mu masomero ga Qur'ani lwa miggo, mwekwekanga mu ttooyi lwa miggo. Tolowooza nti gwe weekwekanga, shaitaani ye yakulwanyisanga, majini ge gakulwanyisanga, era olaba golooza nti weekwekanga, olaba gakubbanga mu kiraasi ne gakutwala ewaago, kubanga oganyulwa kubeera mu ttooyi ne gakutwala mu ttooyi gye weekukumanga. Lwaki? Baseeka bakuba nnyo, naye temwagala kukoonebwa. Bangi bwenaba, era waliwo omwazinyi waffe ku muzikiro yagamba seeko wayife naffe twandibadde oba oli abo walimu naye emiggo gyayitirira.
obandegerekeka kati mumbere fanaga ebyo byonna shaitani yebiwunde kugobe ku Qur'an kuba yote yagalira da Qur'an ekimanyi kina kwete mikisa Allah yagandi wa hadha kitabun anzalnahu ilayka mubarak musaddiqa lima bayna yadayhi awanagandi wa hadha kitabun anzalnahu ilayka liyadhakkara وليتذكر أولو الألباب وهذا كتاب أنزلناه إليك مبارك مصدق لما بين يديه وليتذكر أولو الألباب كتاب بركة جاني كسا chikwambulula ke bisirane nofuko weni kisa bi awnihi tabaraka wa ta'ala chovola banemu namula nti wobo wasizo mukyala no musinyana nga musumi wa Qur'an ngajimanyo gisoma tenga ajiwa n'obudde obanga ajagala izo kubanga tamanyi gisoma nenga ajagala oyo nebo musinga nebo mfunamu ke ebizibu totanga wabula mukubiriza nyiikire gisoma na kuleta istighfar nebine birawansi tugenda okukola ujja kulabanga kikyuse mu bbange litali lya wala nnyo wesange nga kiki nga Allah buddewo nga atayisiriza na kuye sekyali kimbaddeko nkonze mu nnyini empaso omukyala nga yeke nnyini yeekakasaako nti ewaabwe mu butuufu baraka bamumanyi nti bw'owangala naye bw'okolegana naye osiraana naye Allah mwana aba nti yali musomi wa Qur'an nga manyi okusoma Qur'an mwana wattu okubeera kwange naye kyankyusa tegenda mu maaso so sikudda mabega bineehita baraka naye ng'abeewabwe nabo baali bakyewuunya nga bakitera era beewuunya kikoleddwa kitya kulabika nga sisiraanyisizze mabega ngenze maaso lwaki yali musomi wa Qur'an yesinga yetaaga kumuwa bwidoozi yejjanjabe afuuka atowa emikisa bikyuka n'abanga ate gwe Allah kwalina okuyisiza gwe okubeera obulungi omuggyemu abaana abalungi gyemu abaana abalongoofu abaana abakusanyusa abaana abalayika obulungi naye ng'ate yabadde ow'ekisiraani singa oba omuhandolinze bulungi nnyo biyirebiyita baraka wa ta'ala then awo nga tuvuddewo ayati zalina okwekwatako mulimu esookera ddala aya esangibwa mu suratu Al-Imran aya ey'ekyenda-mu-mukaaga egamba inna awwal bayt wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarak wa huda lilalamin wano nno kiba kitegeeza tugeze mu ayati za baraka aya ezireeta emikisa zoba olina okwekwatako zino ogenda zisomera mu mazzi bayiza nga sona zituukako osooka ne ayati za rukuyatu shari'iyya ayatu za rukuyatu shari'iyya nga bwe tuzimanyi obulungi ze nzibawa ezo ne bwe siziddamu atazimanyidda ku misomo egiyiseeko emabega mu eziri nze nzibawa ayati za rukuyatu shari'iyya bw'omaliriza zaako ayati za baraka nga ze zino wammanga suratu Al-Imran aya ey'ekyenda-mu-8 namba 2 suratu Al-A'raf Imran 9:6 ne A'raf 9:6 Imran 9:6 ne A'raf 9:6 egamba nti ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض فكروا يكوما نوجدلنا بعونه تبارك وتعالى نمبر 3 سورة هود آية يا مكومي أنا قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى ممن معك سورة هود آية ana mu 8 biidhnihi tabaraka wa taala namba 4 suratu Hud era aya ya 7 qalu ata'jabina min amri llah rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayt innahu hamidum majid namba ya suratu Hud namba 5 suratu Maryam aya ya 30 suratu Maryam aya 30
agambira nga nabbi wa Allah atugamba nabbi Isa alayhi salatu wassalam ng'agamba nti waja'alani mubarakan aina ma kunt, waja'alani mubaraka aina ma kunt. Chodingana agandi waja'alani mubaraka aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu. Laba ayeyo etuzayo ku kiri ekyasoose. Allah agandi waja'alani mubaraka, nanfuula ow'emikisa, aina ma kunt, wonna wonna wennaabandi, wa awsani, nannamira bisalati wa zaka, okola emirimu emirungi. Nga kiki twagambye nti man amila saliha min dhakarin aw untha wa huwa mu'min lanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Era nagambye nti waja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bisala, nannamira okubeera nga nsaala bwe mba wakuuma mikisa gyange, bwe mba wakuuma nga ndi bulungi, nina kusigala nga nkola. Waja'alani mubaraka aina ma kunt wa awsani bisala wa zaka ma dumtu hayya, ebbanga lyonna lye nnamala nga ndi mulamu. Bw'oba oyagala okubeera mubaraka, weekwate ku swala n'okusaddaaka. Ma dumtu hayya, ebbanga ly'onaamala nga oli mulamu, nga Allah tannakugyamu mwoyo. Weekwate ku saddaaka. Bangi tubikola ntubituuma. Nkyalo ewaffe neighbor waffe eryantonde, musajja mugagga, yakafa kati weeks 2 kuba weekend eri twaliyo lwe bamumbikira. Naye ayina ku kyalo ewaffe asalagana nange, naye ayina faamu ya miles 3 acres, wabula miles. Ffe twali tumanyi nti ebyobugagga bye byonna biri awo, naye bagenda tugamba kuba mukiga era twamukazako lya mukiga, simanyi na bulungi namanya gawana bwe baba bamuyita Tugume. Naye nga yabasajize, naye bagamba nti Rukungiri alina streets, ebizimbe nga bikola street mu mannya ge bibye. Masaka abadde alinayo naye yafa, bamuziika awo. Era najja ne mungamba naye ku luno linazemnezega naye kyaze kyatyo mukiga okumuziika eno, kuba si bwe butaka bwe. Sigamba nti musiraamu bamuziise mu limbo, sijja abadde awanga wadde wabeerayo nte n'abakozi ye ng'ajjayo weekend kulambula nte n'agenda. Baga yafiiridde mu Amerika, naye yafudde yabirese, kati tebikyayina makulu byali. Wadde zisingadde musiraamu, tebikyayina makulu, yafudde yabirese. So singa yabisaddaaka n'abikola mu byabikozeemu mwana wattu yandikwadde ng'oba oli awo n'essaawa y'ebyo kyamuyamba, naye kati tebikyayina kimuyamba kuba yafudde sina musiraamu. So kuva ku saddaaka kwaje tukute tuweeyo biidhnihi tabaraka wa taala. Namba meka, tugenda ku namba meka? Namba mukaaga, namba 5, namba mukaaga. Aya esangibwa mu suratul Mu'minun, aya ya 29 egamba nti rabbi anzilni munzala mubarakan wa anta khairul munzilin. Rabbi anzilni munzala mubaraka wa anta khairul munzilin. Suratul Mu'minun aya eya 29 biidhnihi tabaraka wa taala. Namba mukaaga musanvu, namba musanvu, Suratu Al-Furqan aya eya 20. Suratu Al-Furqan aya ya 20 egamba nti wanazalna minas samai ma'an mubaraka, wanazalna minas samai ma'an mubaraka. Tusso okuva mu ggulu amazzi ag'emikisa. Era nno aya ate erina kyekutuma ekirala bw'oba oyagala okwenaazaako ekikwa. Erina kyekutuma ekirala. Ogenda mu Suratu Al-An'am aya agamba, Allah agamba nti wanazalna minas samai ma'an mubaraka liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytan. Tuwanazalna minas samai, tusso okuva mu ggulu, ma'an mubaraka, amazzi ag'emikisa, liyutahhirakum bihi, tubatukuze nago, wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytan, tubajjeko n'ebikwa bya shaytan by'amajini byegakubateekako. Kutukuze obeere mubaraka kitegeeza ki? Lembeka enkuba bwetonnya, lembeka amazzi. Kati agamazzi g'enkuba genyini bw'oba olembesa ate n'ogasomeramu ayati zino n'oganywa n'oganaaba, kiba kijja kuyitirira biidhnihi tabaraka wa taala. Oba tuli fenna
tuberenga tubyekwatakko bi'aunihi tabaraka wa ta'ala ojja kubeeranga otereera ezo ayati za baraka. Twagambye otandika ne ayati za rukuyatu shari'iyya nozaako ayati za baraka zisomere mu amazzi ago ganaabe nga sabaha wa masaa. Ekyokubiri gattako okuzisoma ng'obusomi, kuba osobola okusoma olumu n'osoma amazzi litaazi oba 2 oba 3 gwe nigabeerawo nga kumakya onaabako n'okunywako n'onywako buli kanako. Ojja kukyuka obeere wandikisa ng'onywa n'onaaba. Naye ate n'obeera nti omaze okukasoma kyo kiwedde, ekyokusomerera amazzi kiwedde, kati nga buli kumakya n'olweggulo ozisoma n'otandikako ayati za ki? Ayati za rukuyatu shari'iyya n'omala n'ozzaako ayati za baraka. Bw'oba onaaba amazzi gano oba olina ekifo ekirungi w'oyinza okuganaabira, kati beera nga osoma ezimu ku dduwa zino wammanga mu kaseera k'okunaaba amazzi ago. Edduwa esookera ddala hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Nga bw'onaaba amazzi ago weeyira ogamba, oba eyokubiri n'ogamba hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Nga bwe weeyira amazzi manaatu ate okijja nakukuyamba ojja kuba otutte doozi 2 omulundi gumu, doozi ya lubaale oba ebyo ebyokola ebisikirwa ebize ebitwakuwaza notunakuwaza obikutteko, ate mu ngeri emu n'ekino ekikwa kyennyini okyeyambuludde biidhnihi tabaraka wa ta'ala. Edduwa endala mu dduwa eza baraka ezikujjako ekisiraane yedduwa egamba Allahumma akthiru maali, Allahumma akthiru maali. Gezeeko okuwandiika n'abali online yenna gy'oli wano wandikuteeka pen n'ogiwandiika. Allahumma akthiru maali wa waladi, akthiru maali wa waladi wa barik li fima a'taytani, wa barik li fima a'taytani, wa barik li fima a'taytani. Eno ndodoozi nandigikubiriza nnyo abantu abagenda okukuba ekyeyo, kibayita okukuba ekyeyo naye nga muli mu biyumba Dubai, Oman, Qatar, zonna ezo musi z'Abawarabu, nga mwagenda eyo kukola buddu bwa slave. Olw'ensonga mwenna bwe mwegattagatta abaliyo tukkirize tugaane abantu abagenda mu bwa slave obwo ku buli bantu 99.8 temuli mubaraka, temuli bamikisa. Era ebizibu byamala beetuumako ne bibajjulako, ennaku n'ebayinga ne mulyoka mukulumuluka mugende mukole ki? Mukuba ekyeyo. Kitegeeza mwetaaga baraka. Allah baba era ensonga lwaki nti bangi muvaayo buggo, muvaayo nga tolina kwolina. Daba tugambanga nti avuddeyo nga mpumbuku nga nkuyege ku ggi, we nkuyege tesobola kubaako kijja ku ggi ne bweri terinako erifunako, oba avuddeyo buggo nga akalirira omusota nga tolinako kuba okukalirira naye nga togenda kugulya era n'okola ki? Muvaayo buggo nga nemunake mulina. Naye lwaki? Mwagenda mulakinga baraka. Bwe munaakola bino oba oliawo Allah ajja basaasira sente ze mugenda okukola eyo zijje zibafuukira eby'omugaso eno gye muli. Oba ntegereka? Era wano mwabakyaliyo nga mukyatoba, mwebaze Allah kubeera nga atulise nga mufuna chance ewuliza ku misomo nga gino ng'okyaliyo n'osobola okuba ng'osobola kyokolawo Allah n'akutera baraka mu byokola. Oba weebaza Allah tabaraka taala kuba ojja kuba bulungi biidhnihi tabaraka taala nawe kyekuteko. Tugambye nti edduwa egamba nti Allahumma akthiru maali wa waladi wa barik li fima a'taytani wa barik li fima